Kale, waliwo akafaanani akasaasaana kansubire wiikirifu akabateereddeyo akafaanani ako akagambibwa mbu k'omugagga asinga obugagga mu Uganda amanyikiddwa nga Sudhir Ruparelia. Mbu ali ku kitanda tali bulungi, embeera temutambulira muzuuli, yadde n'akatono tebana bakutunnyonnyola ddwaliro kimwali. Wabula nga omanyi nti ennaku zino mu Uganda buli omu yafuuka munnamawulire nti newabeera musawo nga yakujjanjaba asobola okuba ekifaananyi n'akisula ku mutimbagano ne kibuna emiwabo buli wamu. Omanyi kati amawulire ennaku zino Uganda gasasanira kumu kumu. But according to the stories coming in, some few sources are saying this gentleman, the richest man in Uganda, Sudhir Ruparelia, mbu mulwadde obulwaire bumutwala, alabika embeera si nnungi, yadde n'akatono. Wabula nga tewali nnyo information nene yamusaasaanyeeko esingako awo. Wabula nga olw'akafaananyi kano akalaga ng'ayambadde white, ate tukimanyi nti Sudhir okwambalako ebiseera ebisinga abeera ayambadde byeru. N'ekifaananyi ky'omusajja kye batti bamutimbye ebintu mu maaso bamuzibiikiriza nga kiraga nti alabika, olaba omulaba ebifaananyi bifaanagana, olaba eddala nga yandiba Sudhir yennyini, abagamba tali bulungi. Anyway, we shall wait for official communication from his family, the Ruparelia family, because this family is very rich and very influential in Uganda here. So, tulinda okulaba family kiki eneva okugamba. Wabula akafaananyi kano kali mu kusaasaana, akagamba mbu nno nti mbu. Ndowooza nkawulidde bulungi. My statement should be clear. It is alleged that this woman is sick, okusinziira ku bye tulaba wano. But eddwaliro mwali terina kwogerwa n'ebimuluma. According kubigenda maaso loodi ono obulamu bwe tebubadde bulungi emabega olwa stress n'ebizibu mu bufumbo bwe bibadde nga bifuluma mu mboozi nti omukazi ayinza okwagala okunoba ate bw'anoba kitegeeza bagenda gaba n'ebyobugagga kitegeeza ekifo kye kyannamba emu kiyinza okukendeera. Kwegamba loodi ono alina ebizibu bye bingi emabegakaawo ebize bimutambulirako. Sooka tonaga okulya stories nga zino osobola okugamba nti owaayo omusajja yandiba nga munaye ate ennaku zino Uganda yatabuka nabagamba emboozi zitandika zityo nti gundi ali bubi gundi ali bubi nga lekituufu abeera ali bubi. So ebyomutegeddeko sofa katumusabire naye nga ekiba nga kituufu nti ali bubi nga wetubiraba wano ku bifaananyi kiba kitegeeza yeetaaga saala. Otherwise omukama amuyambe embeera emuteredde. Nze bwasomanira.